chiche, minister n'ayogera chiche, omuduumizi wa polisi n'ayogera chiche, owa LDU n'akola chiche, bwe batyo bwe bali. Ensi yaffe eri mu disarray. So njagala okujjukiriza muganda wange nti ekyo already contradictinga buli mu byayogera. Minister bwayogera kino president namucontradictinga. Oba minister ayogera kino ye kennyini ate neyekunakubaga n'empawa nekyayogedde. Kati enanga agambye tujja kukwata Kyagulanyi kuba bw'abeera ku radio abantu bayimirira ku luguudo ne bamukubira jjamba n'aziddamu. Naye ekibiina kyagamba kyasaavinga bagambye bo bagenda kusimba layini, bagenda kwesemberera. Ontegeera? Twakyogerako era ne wano kyogerako nti mu nkola ennungamu oteekawo kye bayita standard operating procedures. Nti bwe mutimumbe kuba covid yali wano tagenda kuvaawo bw'aba waali. Okitegedde? Tagenda kuvaawo buno bulwadde tebulina ddagala. Kitegeeza ki ekyo? Kitegeeza nti mwina kubeera nabo ne mutambuza obulamu bwo bwa bulijjo. Togenda kulemesa ababodaboda kukola kubanga omanyi tebakuwagira. Togenda kulemesa zikyaki kugulawo kubanga omanyi bwe zinagulawo ojja kuba tolina kyonyonyola abantu lwaki tebasinkana. Nzikiriza amaleyo mukwano gwange kuba sifuna nnyo omukisa kwogera ku nsonga zino. Ono covid wano Uganda akozesebwa nga bizinesi. Ofuna bulungi akozesebwa nga munange gavumenti eno yeewoze ku up to 6 trillion shillings. 6 trillion ezimanyi zibamu billion, buli billion ebamu, buli trillion ebamu billion 10. Ekitegeeza ziri billion 6. Ekitegeeza ziri million emitwalo 6. Ezo bazeewoze ku lulwo ku lwange era bagenda ozisasula yegwe nange n'abaana bo n'abaana bange n'abazzukulu bo n'abazzukulu bange naye zonna zibbiddwa bubbiro. Onfuna bulungi? Tuli mu bagamba tuli mu lutalo lwa covid naye olutalo balulwanyisa mundu olwa covid. Towulirangayo omuntu yenna afudde covid naye basaabange baffe bangi basukka ne mukumi nga bekwasa covid. Ontegeera kye ŋŋamba? Ng'oggyeko ekyo munnange ku ssente ezo zonna ezeewoleddwa tuli mu kulwanyisa bulwadde naye gwe wali owuliddeyo nti baazimbiyo eddwaliro eppya kyoba lino eddwaliro eddala baalitademu ebipya wali okiwulidde? Ojja kwewuunya nnyo. Bino tebajja bigamba abalala naye nze nja bigamba. So bano babbi bubbi ssente bazikozesa bukozesa kwenywereza mu buyinza muganda wange. Gyegamba zibangaliwo. Embeera ya covid ekozeseddwa kwegaggawaza na kunyigiriza abantu na kunyigiriza bitundu ebimu. Njagala omanye nti waliwo selective enforcement of these so-called regulations. Zine ebitundu mwe zikola. Yes. Zine ebitundu mwe zikola. Wane Kampala bayitu bagamba temugulawo gandako mu bitundu ebirala. Wano twali tulaba munnamawulire ng'alaga ekiri embalala n'ekiri mu bitundu ebirala biragenda. Nga waggule munnange. So kino kiwaani kino kubuzaabuza abantu. Njagala n'okwogera ku nsonga y'eddembe ly'obuntu, eddembe ly'obuntu eri abantu. Bukyanga mukulu medical gwa afa yali akulira ekitongole ekya Uganda Human Rights Commission. Tebaazangawo ekyapasoni mulala ate nga kigenderere. Lwaki? Kubanga tebaagala nsonga za kutyoboola ddembe ly'abantu zibulirwe. Bw'oŋŋamba otya nti mu mbeera eno wasize okubeera human rights violations tewali akakiiko tekaliiko ate eddembe ly'obuntu tekatula. Ekyo kikyamu nnyo. Wawulidde minisita Okello Oryem ng'agamba abannayuganda abaasiranira e Bulaaya tebagenda komawo. Ndaba abaana ku social media nenjagala n'okalaja namugulewo airport. Tuffe tulina ssente zigenda tuleeta tuli eno tusiraanye abamu batandise okufa. Walabye omwani yeetuze eyo okitegeera bakyobolebwa bayisibwa bubi nnyo bannayuganda. Nateekawo ennyonyi nnya nga nyambibwako mikwano gyange aba Black Star International mu Atlanta. Ne ŋŋamba gavumenti nti tubeegayiridde mugule obuguzi airport abantu baffe. Nze nja bateeka ku nnyonyi bajje China nga munnayuganda omuddugavu yenayina nga bakulaba ng'embwa. Ne tubasaba nti gavumenti n'enteeta n'ekiteeso mu palamenti ti bannange mukkirize abaana baffe tubakomyewo ffe tulina ssente zigenda obalabirira mu kalantiini. Ne bwe kiba kyetagisa kuwa ebizimbe byaffe bikuumirwe poliisi babeere omwo ennaku 14 naye nga bakomyewo ewaffe kinkola bubi nnyo. Omuntu afaanana olususu ng'olwange okulaba nga atyobolebwa ze kennyini zemba nga atyobolebwa. Gavumenti yagaana. Kati omanyi minisita bwe yagambye? Tetugenda bakomyawo kubanga karantini centers zajjula tetusobola kukola ki tetusobola kubaza. So n'ogamba eno gavumenti wawulidde nga maliriza ensonga eyo nga bateesa okuteeka ebitanda
Ekisaawe ky'Ennambole eyo ye Uganda Museveni gy'akulembera kati ku muvubuka w'emyaka gyo oba tonnabakiraba bw'ali Honorable, njagala kuzzaayo katono ku United Forces of Change. Yes, sir. Gwe ne Dr. Kizza Besigye mwayimirira mu lukungaana lw'abamawulire ne mugamba nti muteekateeka eno mugenda creating awareness eri bannayuganda nga mutuukira buli munnayuganda nga nti mukuba obuseppiki buli ziwera ssaawa 7 mukuba obuseppiki n'ekivuga kyonna kampeyini eyo kuba Mwagironkinga yakolako ennaku 3 n'ekomaawo. What does that speak to you? Sikuba buseppiki kokka. No, but it was abandoned. Sikuka. You told Ugandans okukuba ebivuga. Babikubako enkeera n'olwaddako and everything. Yes. Kati bw'oba onzikiriza okuddamu ekibuuzo ekyo badde okugamba sikuba buseppiki kokka okufuuwa eng'ombe okufuuwa firimbi n'oba osobola kubanduulu naye situla eddoboozi tuwuliziganye ononzikiriza nenzira saagala olabike ng'agezaako propagating a certain agenda munange webale nnyo kakati kyali kitya twakanya bwe twali tusinkana ne baganda baffe aba FDC/People's Government okulembera Dr. Of course twalina obutakanya era obutakanya obwo wabulabanga nga busproutinga ne ku social media nga ffe tugamba tugenda mu kalulu mission 2021 omusajja tujjamu bane bannaffe bagamba wa tumugezaako emirundi 4 omumuvi wa bululu tagenda kukiwuliriza kyawuliriza yekerere va mu bantu kyawuliriza be malowooza gava mu bantu nga tukkiriza tuli batuufu era nga tukkiriza tuli batuufu naye ate nabo tetusobola dismissinzi kuba okusooka babadde mu kulonda kuno emirundi 4 era nga tumanyi nti bawangudde waakiri emirundi 2 ze ndishuwa nti waakiri okulonda okwagwa Dr. Besigye wangulu naye obululu ne babubba so nga ntegeera ensonga yaabwe bagamba nti baagala genda mu kalulu onfuna bulungi era nga ntegeera n'ensonga yaabwe bwe bagamba nti wa gavumenti ya Museveni ewulira kerere kubanga ozobalaba bali bulaka yali ababanja ne baganda omusasula n'akuba kerere bamusasulirawo n'abalala bangi nnyo so ensonga yaabwe nga tugitegeera kakati bwe tutuula ne bukulembeze munange tugamba tubalansize tutya kino of course twakanya nti twetaaga okukolagana netukanya twetaaga kandidate omu netukanya ku byonna naye era oluvannyuma lw'okwogera ennyo netugamba akatukole bwetti kyemukkiririzaamu tukikole ffenna naffe kyetukkiririzaamu nakyo tukole ki tukikole ffenna yensonga lwaki twakkiriziganya nti newankubadde ffe tugenda ku kalulu Museveni tumutwala mu kalulu era ngaokunyonyola kwaffe kuli nti ffe tukiplaningidde emyaka 2 ffe tupulaninga twegatte ffenna kuba titwegattangako ffenna nga bwe tulina kwegatta n'ebirala ebigamba so bitugamba okay kyekisooka kikimukkirizaamu tukigendemu ffenna tetutuulera ne tukola plan titukole bwe tuti nga abantu baffe kuba abantu baali batusaba emmere nga bakera wange ne bakonkona bakera Dr. Besigye n'abakulembeze bannaffe abalala ne tugezaako kyetukolako ne tubagulira emmere naye ate era bano abatukulembera olaba kyebakola Honorable Zaake n'abantu abalala newankubadde nga Bakasolo ne Banifa Kawoya bo bakuŋŋaanyanga abantu mu bungi bwabwe ne babagabira emmere so ne tukanya nti mumanyi baganda baffe bannayuganda bannaffe emmere temugisaba ffe nze gyendula mu parliament twayisa bilioni 5 zigula emmere waakiri erimwe bannayuganda ab'omu Wakiso ne Kampala district so tubanja emmere eyo kuba tukimanyi emmere teyabona nga bwena kubona ate n'abo baagifuna baafuna amata amavundu bafuna obuwunga nga tosobola nabuwa nsolo bafuna ebijanjalo nga tosobola bifumba nebijja mu lunaku lumu n'ebirala ebifaanana bwe bityo byaleetebwako ne mu parliament ne sipiika naye nakyogerako nti emmere gavumenti ya Museveni gyegaba nvundu so bino si bigambo byange kakati ntugamba bannayuganda mumanyi kye tuba tukola tubanje emmere okuba obuseppiki n'ebivuga nsaba muleke mmaleeyo munnange kubanga bwonzikiriza ne mmalayo munnaffe atubuulira wali abasobola ensonga yaffe okugitegeera bulungi so netukanya nti bannayuganda mubanje emmere mugenda gibanja mutya netubawa amagezi ti buli saa musanvu zituuka kuba ekyo nakyo olina oba kikopo oba akaseppiki oba tule oba kujiiko oba olina firimbi gifuuwe gwe esaawa ezo bwe zikusanga ng'oli mu kuvuga piki oba mu kugola motoka kubakerere eyo abantu bamanye era naye ne tubagamba ti n'ebirala byonna bye tusobola okukola tubikole okuraisinga awareness kati munnange
okubuusa omuntu ne bw'omubusizza na 2-3 era kiba kinekenga sente. So eyo campaign n'etambula bwetyo naye nga tukyagenda maaso ne mission yaffe ey'okusigukulula Museveni kuba ffe tumanyi ebimala egobe mu kibya ekkirizibwa mu mateeka ate erina timeline tolina okugikyusiza. So ekyo bwe kityo bwe kyali. So ekyokuba nti bannayuganda you rallied them okukola kino ne bakikolera ku 2-3. The message was achieved. The message was achieved. Okay. Well, Honorable, I need to pick your thoughts. Ku bamu ku bantu ababa they're very close now, and I think they're still close now. Abakaba Parliament, which means NRM, abamu. Some of them are coordinators which seem to change of power. Mkwano gwange Mbwate Kamwa, mkwano gwange Barnabas Tinkasimire, omu coordinator wa region ye Bunyoro, omulala Saidi Yankole. Je ne banabo twabalabye nga babyende wa Mwami Museveni. President yakugambye nti beetonze. The president told us nti bagenze ne beetonda oluvannyuma lw'akaseera akawanvu nga batunulirwa nga barebo b'ekibiina. Why? Because they opposed okujja ekkomo ku myaka gy'omukulembeze w'eggwanga mu ssemateeka which you actually championed. Wali mu parliament twakulaba ng'okola kyonna ekisoboka nti ssemateeka waffe takwatibwako. With the support of these people, they went back to the president and they sought forgiveness. Are you disappointed by these legislators? Well, it is not me as a person to either be glad or disappointed. It is the people of Uganda. Kwa byonna bibayogera ne bibakola tebabikolanga mu linnya lyange, balikolanga mu linnya lyabo abaabalonda. Era eddoboozi ne natwalanga mu parliament ng'agamba abantu b'e Kyaddondo East ne bannayuganda bonna beetuuseeko bagambye mu constitution. Mkulu Sekikubo, Honorable Mbwate Kamwa, Honorable Tinkasimire n'abalala era batwalanga amaloboozi abagava mu balonzi baabwe kyebayogeranga abalonzi baabwe kyebabagambanga oba at least bwe bagambanga nti abalonzi baffe bwe batebagamba. Okay? Bye bayogeranga be babyogeranga si nze nabyogeranga. Bye bakolanga be babikolanga era twakkiriziganya. Sikyusanga ndowooza nga bwe nali ndowooza kyenayogeranga luli kyenayogeranga kati. Kakiri gye bali wabanga bayogeranga kira luli bayogeranga kirala ne luno boogera kirala omuntu asobola okubakyusa babuuza were are you lying then or are you lying now? Okay. Mwali mulimba luli oba mulimba kati naye ate n'ekirala munnange si babasoose oze olaba bannayuganda n'atula nayimirira ku nsonga nganze bwe njogera n'attaanya ensonga bulungi nnyo n'akyuka dakika 2 ng'ate alowooza kirala. Ne pulezidenti yennyini atufuga be yali ku myaka gino gendiko ensonga yazitaanyanga nga bwe zittaanya naye bagamba power corrupts and absolute power corrupts absolutely. Munnange nze nno kyendowooza era ne bayibuli etugamba mubeere bamazima n'amazima galikola ki? Okay. Putting the mubeere bamazima n'amazima galikola ki? Kiddemu bulungi kuba kino kigambo kya Katonda mubeere bamazima n'amazima gali bafuula ab'eddembe. So kirungi nnyo nnyo okwogera ensonga oba okwogera ekintu naawe ntwawukana n'okola byokoze bwe tusisinkana sinze mba ntunula wansi sinze mba ne bwalabwala gwoba we bwalabwala. Okay. So putting the electorate aside, you as their leader in people power, you as their friend, I think you thought or you still think that you're pursuing the same goal. Yeah. Are you disappointed by their action as a person, as a leader, as a friend? Of course it is disappointing. I must be very honest. Kimalamu amaanyi abakulembeze obadde ng'olaba g'obenyumirizaamu olw'okwogera amazima. Nfuna bulungi ze bwe baba MP waliwo MP be mbadde ndaba ng'ayina n'okugamba waawo ono gayi wadde ali mu NRM ensonga gy'ayimirirako ntuufu. Ng'era bwe abamu bwe mbalaba wadde ali mu opposition naye nga ensonga z'ayimirirako zizentuufu. So ze ng'omuntu mbeera disappointed. Naye ate tekimalamu nnyo maanyi kuba si kyekisoose ndabye abantu abakulu be nali ngampa ekitiibwa nga mulimu n'abantu ba Katonda nga mulimu n'abaweereza ba Katonda munnange nga bawagira ekikyamu ebyo tuzze nga tubiraba era byongedde okutugumya ne tumanya okay oluvannyuma lwa byonna lazima abalemerako
bwe batuuka ku kituufu ng'era bayibuli bwetugamba those who persevere to the end shall be saved. So buli omu alina breaking point, abamu kutya, abamu kwagala sente. So these are your leaders in different parts of the country, leaders of people power. Yes. Are you not afraid that they may take part of your supporters back to the NRM? I will tell you, my brother, even if it is myself, Kyagulanyi Ssentamu, and I wake up one day and go against the people, you will not see a single person following me. They don't follow me because I'm so good looking or because I'm so intelligent. No. It's because I'm saying the truth. Newaba mwana wa boda oba mukyala asika kasoli kukubo naye muka kumachana atandika okwogera n'enjogera bajja muwuliriza kuba byebyo ebituufu. Munange nze nali mulaasi nga nyina embiri zikoma eri nga ffe bye bayita abayaaye. Kati nze ngenda okubeera pulezidenti wa Uganda. Lwaki? Kuyimirira ku nsonga z'abantu kuba obuyinza buli mu bantu. So bajja genda nga bagenze singa baba kugenda. Of course, abantu bo bamanyi ekituufu. Are they not a threat to people power? Because these are coordinators, regional coordinators, some of them. But people power means the power is in the people. And the 3 years, Zembadde one, kubadde kugula abantu maaso. Munange bino ebintu Katonda yabikola bw'atyo. Mukama waffe Yesu yabuulira enjiri okumala emyaka emeka. Olina okuba ng'omanyi. Mukama waffe Yesu yabuulira enjiri okumala emyaka emeka. So you're comparing to Mukama waffe gwe tugoberera munnange era twagala nnyo okutambulira mu bigere bye. Did you get some time? Oganye okunziramu ekibuuzo ekyo naye mba njagala nnyo kinziremu. No, honorable. Did you get some time? Togenda kinziramu kanteddemu. Mukama waffe Yesu yabuulira enjiri okumala emyaka emeka? 3. Era mwegyo emyaka ali amaze okugula abantu amaaso kati wayise emyaka 12 mwali abantu tebabuzaabuzibwanga. Kitegeeza ki? Emyaka 3 gye tumaze nga tugula abantu amaaso naddala generation yaffe tokyasobola balongowaza, tokyasobola basirwaza muganda wange. Nakugambye nti nange kennyini Kyagulanyi nenkera ku makya nenva ku birowoozo by'abantu nentandika okukolagana oba bamvugiridde musimbi nentandika ate okulya ebigambo byange bakuddukako. So ekyo kinzijukiza era kijukize ne bakulembeze bannaffe abalala bonna nti obuyinza buli mu bantu. Ate ku mulembe guno abantu babufu nnyo bamanyi ekituufu n'ekikyamu balyawula entangawuzi n'olumbu. Okyali ku Top TV, nze Adam Kungu, mugende mu maaso nga mutuwa bye mulowooza ku byonna bitugaganyako ebirowoozo olunaku olwaleero. We are streaming live ku mukutu gwaffe gwa Facebook, noonya Top Television, Top TV Uganda, gyonna kwetuli. Jona atusingwiza muganda wangambye nti they are streaming live ku mukutu gwa Ghetto TV, agendayo. Waliwo nangambye nti ku page y'omubaka Robert Kyagulanyi Ssentamu eya Bobi Wine, they are equally streaming live. Please genda yo birengo nonya enteekateeka yonna. Genda okubeera omubaka wa Kawempe Segirinya Muhammad Ngambi kwali Mayor wa Kawempe Division. Mr. Updates. Yes, Mayor Dr. Emmanuel Senje Wedembe ogambye kwali nnyo webale. By the Honorable Kyagulanyi. Nga bwetugenda mu maaso njagala kubulira nti bwe njogerako n'ab'e Kawempe bangamba nti wabawo omukulembeze omulungi. Dr. Emmanuel Senje Wedembe akoze kyamaanyi okulwanirira bannakawempe abagobwa mu butale. In fact emabegako yabadde ali mukulwanagana n'abagoba abantu mu katale k'ebwayise, and they appreciate that you did that. Okumanya nti abo abantu ababulijjo be bakama be kikulu nnyo nnyo abakulembeze ne tujjukizibwa nti abantu bakama baffe. So buli mukulembeze awa abantu ekitiibwa nze munnange mwenyumirizaamu nnyo. Dr. Emmanuel Senje Wedembe. Wow. Era njagala mutugirako omuganda. Okay, well, Honorable, people power mulabika nga muli mu mbeera ey'akazigizigi. Because as we speak right now, abantu bangi bavuddeyo okunoonya endorsement eyo ne people power ng'ekisinde okuvuganya ku bifo eby'enjawulo. Tuli mu mbeera ng'osanga ekifo kimu nga kiriko abantu nga 4, 5, 6 bonna nga ba people power. Mwine enteekateeka ndowooza, I think, egenda okusunsula mu bano. But how are you going to be doing it? You seem to be in a very hard situation. Okusalawo nti tugenze n'ono ne tulekawo ono.
are you not threatened nti kino kiyinza okwawulayawulamu n'okujuzaamu ekisinde kyammwe singa abantu abamu mubaleke bali? Okusookera ddala nja kutegeeza nti kimpa essanyu lingi okulaba nti abantu omulama gwe tuliko bagwembulesinga ne bagwagala ne bakkiririza mu bubaka netubawa. Ekyo kizaamu nnyo amaanyi tikati bangi kuba maze ebbanga nga bagamba banaye mubeeyo mwesimbewo. Enzino ensonga temugenda zirekera bapoliticiani bokka, mubeeyo mwe ng'abantu. Era ne kati njagala okubakunga mubeeyo mwesimbeyo, temwenyooma ku bifo byonna, mubeeyo mwesimbewo. However, era njagala okukibagamba kubanga ekisinza okutulemesa ebiseera ebisinga tetukwatagana kati ku presidential level. Ensonga lwaki tutadde nnyo amaanyi mu kwogera n'abakulembeze bannaffe naddala Dr. Besigye n'abalala nti twetaaga tufeesinge Museveni ne candidate omu. Ng'eno waliyo ludda lwa Museveni, eno ludda lwa bannayuganda, si just opposition, bannayuganda abanyigirizibwa. Nakigambe mutandikwa nti ebitundu biri abanyigiriza n'abanyigirizibwa. Kati kusaidi yaffe abanyigirizibwa tolondemu omuntu omu. Era nekinyonyola bannange nti singa tutuba na muntu omu kiba kyangu nnyo okutubba akalulu. Ekiri kyenkugambye nti ku mulundi guno kigenda kaluliza Museveni kuba Katonda bw'anaatuyamba temanyi Katonda ali naffe era jatuyamba tufune candidate omu oba wakiri abasinga obungi twegatte ku candidate omu. Awo tuba tukiremeseza Museveni. Era ekyo bwe tukifuna ayinza n'okufuna heart attack. So ekibadde kibalemesa okuwangula ng'opposition for all this time long nti mubadde muleeta multiple opposition ensonga kati bw'ogatta obululu bw'abano kubeera kalwakayita n'ogattagatta abali ku opposition bonna era basigala tebaweze omwami Museveni bakuba tompadde munnange chance kumala ensonga yange naye singa onzikiriza nenziramu ekibuuzo. Yes, kugambe emu ku nsonga ennyingi ezibadde ziremesa aba opposition okuwangula kutegatta kabano ate bano bali byabwe n'abalala kane kireetera ne bannayuganda abamu bivaako ne batalonda bangi nnyo baali byali byabatama nga tebalonda kati bwe obululu obutabeerawo ate nga n'obutono obubeerawo still baaba bwawuddeyawuddemu. Naye kati ku mulundi guno twagala tubeere muntu omu. Of course ne dynamics endala nga bwe nagambye nti teriri nga bwe baddenga. Kati ekyo tetukyagala ku presidential level yokka kubanga pulaani yaffe si yakujja kubujja Museveni. Pulaani yaffe yakwera Museveni ne gavumenti ye bonna tumujje kuba president tubajje kuba MPs bonna baliyo abo bakwatagana ne Museveni oba bali mu NRM oba bali mu opposition. Tuteekeyo abo bagondera abantu oba bali mu NRM oba bali mu opposition. So ye pulaani yaffe eyo. Era twagala kikola tutya? Twagala buli kifo nga tulinako omuntu omu. Twali tukyasinkana mu nkuŋŋaana z'abaganda baffe aba Democratic Party ezayitibwanga Union, twali tukyogerako ti one on one model. Museveni aleete omuntu omu naffe tuleete omuntu omu. Wane Kawempe tuleete omu ngaffe forces of change. Ekyaddondo mwe Kampala nga twagala tukikole bwettu. Era ye kaweefube ffe bwe tuliko ng'aba people power. Well, everything is possible. If you believe, you don't have time. Because you think we don't have time. Naye wabula ye emyezi ena. Wabula ye emyezi ena. Okutuuka okulonda yena ya myezi ng'ena oba etaano. So njagala kutegeeza nti obudde butumala bulungi nnyo tiri bwe tukkiriziganya olwaleero lwokka enkya embuto nzikiriza mbaleyo mukadde wange. So bwe tukikola bwetu kiba kitwangwira ensonga lwaki ffe ng'aba people power ekisinde ekiruubirira okugatta bannankyukakyuka bonna twatandika kawunfulwe oyo. Era twagala kwe kuyita bannaffe abaagala okwesimbawo tumanye tyoke gundi Loise Mboga oyagala okwesimbawo Kawempe ne Bashir oyagala okwesimbawo Kawempe tukwataganye tutya baganda baffe ensonga eno tujamunaizinge abantu tubawa omuntu kuba abantu kye batubanja bakitubanjiza okuva ku president paka ku LC1 naye kino kyogera kirese ekibiina kya NRM nga bangi si bamativu
kubanga tulaba akalulu akagwa aka 2016 nga mu kibiina kyabwe munda mu internal primaries candidate gwe bagwandangako ebisunkyero gwe tukwasiza bendera yagenda neyesimbawo ne gwawangudde neyesimbawo abamu ku bo ne bava ne mu kibiina nga bali very disappointed. The same can equally before you kubanga tugeze example gyowadde olina Kazibwe Bashiri wano olina Sembogga wano mugenti katusazeewo Kazibwe kwata bendera Sembogga omusuubidde kukola atya kati munnange njagala nnyo omanye nti ffe tulina endowooza ey'enjawulo ate twagala kyogera obuzi naye twagala tukisene mu bikolwa. Njagala okwowola ebigambo by'omu ku mukwano gwange gye n'omugisha muntu alina ekigambo kyakozesa nti country before self. So tulina okubeera ready okuteeka eggwanga lyaffe n'ebiruubirirwa byaffe ku mwanjo so si ffe ng'abantu ate ekyo bagenda kitulabamu ffe ng'abantu. Nategeera kye ŋŋamba era gwe mulango gwenkubira bakulembeze bannange bonna tulina abakansala bangi abaagala okwesimba mu kifo abaffe bwe tuba tulemu okusobola okulemu okukaanya ku kino abantu banaatulaba batya. Ensonga lwaki nga abakulembeze twagala tuteekewo kabukubo ow'okuluŋŋamya bannaffe tukaanye nti tuleeta ono kubanga ekyo kijja kutudifininga nnyo. Gwe omuntu akanyiza ne banne oba takanyiza na banne kijja kudifininga nnyo era kyogera kinene nnyo kugwe. Naye oyo kaffe tukyamwina era nyina essuubi nti Katonda ajja tulungamya lazima tu harmonizing the biggest part. Of course manyi bulungi titosobola kugarantinga nti mugenda abantu bagenda kukiriziganya 100 ku 100 naye naba nabo tebakiriziganyiza omulamuzi asalawo beera naye. Okay, still talking nominations. Zemuli Mokola, people power. Expression of interest. Yes. Okay, fine. It's for your president that you're talking about endorsed or flag bearer of people power. So it's never collaborated your expression of interest forms or Jacob. In fact, second, in fact, Mwagamanti, ebife birala byonna abantu bajje balabye okwagala okuvuganya naye ekikyo kya presidential I don't know, someone to get endorsement ya people power kuvuganya kutebe wa president olinga eyakyetekako olukomera. It should only be me. Are you sole candidate of the sort? For starters, njagala okutegeeza n'okutegeeza abantu abantu tutadde ebigambo mukama. Okay, clear that. Twagamba nti okujjako ekifo ky'obwa president twagamba kujagala okwesimbawo ku kifo kyonna ajjeewo empapula ku kifo kyonna. Of course ffe ng'aba people power tumaze bankuba bino tutandise ejjo nga tubyogerako twatandika dde tugaa naye abaayi Museveni ono lwaki omuntu tamwesimbako era ne tutandika puroguramu eyo dda. Era bino byolaba mukanange tukola naye tuli mu kugula abantu maaso ziringa kampeyini okitegeera ffe twatandika dda olugendo olusikukulula Museveni ekyo sikikweka. So of course bannange bansongamu era kati guyisa omwaka gumu n'ekitundu bannange nti nze ngenda kwesimbawo nfuna bulungi naye tekitegeeza ti abalala tebeesimbawo. Naye naabo be tubadde tusuubira okwesimbawo era tututa obudde nga tugenda nga tubasinkana tubakoloota nti muzeeyi ndaba yange wano tulina advantage ne wano nina advantage ne wano lwaki tetukwatagana omusajja ono ne mumumpaamu kubanga mwewulira ekyo bwe kibadde era bwe kiri. Naye of course era abannaffe n'abalala badde bagamba tumwewulira n'abalala bapya bavuddeyo era n'abalala bayinza okuvaayo ne bagamba naffe tumwewulira era ki ekikimala kusisinkana nagamba nti yayagala okuba endorsed kuvuganya Mwami Museveni with an endorsement okuva gye muli mu people power. Of course I'll give you and welcome such people. Of course naye engeri gye tuli people power era tutula ntugamba kakati kituufu oyagala kwesimbawo no naye abaffe tetumaze ebbanga ddene nga tulaba nti nno bannayuganda bano
bayina engeri gye bawagiddemu Kyagulanyi. So singa tumusimbawo akiyinza otukolera tulina essuubi nti munafu tusobola omukonvinsinga nakola ki nituleeta omuntu omu nene bwe tuba tetukonvinsinze obuyinza si bwaffe ng'abakulembera ekisinde kya people power kuba kikugamba people power our power kikikira Bannayuganda still kidayo eri bakama baffe nga bebalonzi. Njagala kuba kubaka bw'abantu but before I do that, briefly oyagala bukulembezi bwa ggwanga. Njagala kufuga Uganda. What do you want to change rather mubange etono bafuka omukulembezi w'eggwanga? Webale nnyo ssebo okoze bulungi n'ekiguzi ekyo. Twagala kukyusa bingi nnyo ebimu byennyinamu obumanyirivu nga nze ebirala nga bannaffe bangi bitulinamu obumanyirivu bebalinamu obumanyirivu. Kyamukisa mulungi titukolagana ne Bannayuganda abamanyi nti yes tulina obuwagizi naye buli omu alina kyaleeta ku ttebo nti Kyagulanyi ogenda kuleeta obusobozi bw'okukunga abantu n'obwesigwa abantu bwe bakulinamu. Nze ndi economist ndeete ebirowoozo byange ku ngeri gye tuza ebyenfuna ku ntiko. Nze ndi educationist ndeete ebirowoozo byange engeri gye tuyinza okuza ebyenjigiriza ebyobulamu n'abalala. Bangi bali wano mu Uganda bangi tebali mu Uganda naye ttiimu eyo ekulemberwa mukyala Mary Sserumaga mukyala mugezi nnyo bagiyita policy team. Eyo ni team ye putting together our policy agenda oba manifesto. Naye ombuuziza biki ebyendowooza byetusookerako munnange bwe tuwanika ekikondo kino yes bamandera n'abalwanira eddembe abaddugavu nga bakyali basibe bawanikanga ekikondo kino ng'akabonero ka resistance ng'akabonero k'ogaana naye era ffe tukyatakingako meaning kubanga zino ziri eka 5 so tulina ensonga zaffe 5 ezitusula ku mutima era nga naawe bwomukisa n'embeera pulezidenti ensonga esooka bwe bukulembeze obugondera amateeka obussa n'ekitiibwa mu ddembe ly'obuntu nga poliisi ekola ekyo ekigiragirwa amateeka ng'amagye gakola ekyo ekigiragirwa amateeka nga togenda kusanga abapoliisi ng'akuba omuntu esasi kubanga ayambadde raid nga togenda kusanga oli ng'akozesa emmotoka yaffe gye tuguliramu amafuta ya poliisi n'atomera omwana nabukenya liita kubanga tamufaananidde n'ebirala nga poliisi ekola amateeka ago ng'eddembe ly'obuntu liweebwa ekitiibwa ng'omuntu tagenda kusibwa kambondo yakuvubwa nga bantu bagenda kuttibwa nebifaanana bwe bityo. So namba esookera ddala kwe kuzzawo enfuga ey'amateeka rule of law. Ensonga ey'okubiri twagala kukola ku by'enzijanjaba muganda wansi yaffe weddewo saawa zino sente nyingi zewoleddwa naye munnange bano abasajja balinga abagala okutta obusi Bannayuganda nti ne mu mbeera eno nga tulwanyisa bulwadde teri ddwaliro ppya liguddwa teri ddwaliro ppya lisitookingiddwa yali nga dokita za village wali nga buli mwana abeera asoma ayagala kufuuka dokita kati yafuuka y'abasirikale bagitunda n'ogitunda. Abasawo tebasinga okubonaabona obusawo kyebasinga okwevuma kikunyonyola lwaki gwe n'ova wano ku top tv ng'olinnya bodaboda oba ng'ovuga motokayo ne bakutomera n'ozirika chances ntono nnyo okudda engulu bakutwala mu intensive care unit bw'oba tolina bukadde bubiri buli nnaku togenda kufa. So twagala okubitereeza ebyo muganda wange. Ekyokusatu twagala okukola ku byenjigiriza. Ebyenjigiriza byaffe bifu nti kati saawa zino minisita waffe ow'enjigiriza ye muka pulezidenti gye yasomera ne bye yasoma n'obumanyirivu bwe teri abimanyi. Otegeera kye ŋŋamba? Saawa zino abaana baffe balinga abasomesebwa okusirwazibwa. Tusomesa ba job seekers si ba job creators. Dina abaana baffe abatikirwa saawa zino balinnya munyonyi kugenda kukola bwayaaya e Bulaaya. Nze nno nga ndi pulezidenti nyina ekirowoozo njagala kuteekawo enkola eya esooka mu byenjigiriza nga academics kuba tumanyi obulamu bw'obwana n'obw'omwana butandikira ku ssomero. Nze kusinziira ku experience yange esooka ebeera ya academics kuba tubeera n'abaana abasaaza kubala kyenda mapiki tuteeke emphasis ku academics. Bano Uganda tufa ku academics zokka zi ebbiri ne tuzivaako. Eyokubiri bagiyita athletics. Munnange twabeeranga n'abaana abaserungaya bamukasa fimbo baani nga abaana batuuka emisinde yes nga bugenda wano mu history chemistry nga tabitegeera bulungi nga tebimwanguyira bulungi naye ng'ekitone kye kya athletics ate njagala okubuulira nti tewali bantu basitudde erinnya lya Uganda nga ba athletics.
ba Akibua, ba John Baptiste Mugabi, ba Kasimoma, ba Kiprotiki, abaffe singa twava mu ssomero nga talanti yetugirabye nibiba somo eryo si bya lwalumungu lwakutandika duka emisinde lwakutandika basamba omupiira no ne athletics ne tuziteekako emphasis Uganda esobola okugaggawala mu byemizanyo by'abaana nga teetaaga kumanya nti chemistry biology no na concentrating nga kwekyo ng'amasomero gennyini gabeera nga zi academy ez'omupiira ez'emisinde ez'okuwuga ez'ebikonde ate ekyo kyali kibaddewo byagwa bugwe ebisaawe ne babitunda nze nasomera wano Kolo High bisaawe sweet babitunze byonna bina babyeguzizza tulina okuzaawo athletics mu masomero ate ne tuziteekako nga tuleeta n'abasomesa ng'oli yasoma bya mizannyo ng'abaana bali mu byemizannyo tubateekako emphasis ekifaananyi kya Uganda kisobola okukyuka esembayo bagiyita arts eyo no nange mwengwa okusegera nze luvannyuma nnyo oba oli awo ndowooza bwe nti kuba nafuna omukisa n'embugumizibwako emakerere kuba nasoma music dance and drama abaffe singa kyatandikira mu P2 nga music dance and drama singa oba oli awo ninga Michael Jackson tulina ba Eddie Kenzo tulina ba Chameleone tulina ba Moses Radio n'abayimbi abalala abawanyisa bendera yaffe waggulu abaffe singa abo abaana batandikibwa mu ssomero ne batandikibwa star ayogera bw'ati star areasoninga bw'ati star obuvunanyizibwa bwe eri eggwanga bubeera bweru ati star asevinga bw'ati sente twandibadde banjawulo nnyo nze ndowooza nti just nga mpita mu byanjigiriza byokka Uganda sobola gifuula nga Jamaica Uganda tusobola gifuula nga gana amawanga agaatiikidde mu nsi nga Uganda tebagimanyi lwakufiirwa baana nga tebagimanyi bwanakyemalira naye nga bagimanyi olw'ebyo ebitone byetulina kati eyo ensonga ebadde eyokusatu ebyobuyinza ensonga eyokuna muganda wange ensonga y'ettaka ensonga y'ebyobugagga ebyomu ttaka n'ensonga y'ebyobulimi nkulu nnyo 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 tulina okurevisinga land policy zaffe n'amateeka ge tulina gabeere empowered tubeera ne land fund naye osanga abantu nti omugagga omu tinagula wano tetulina kyakola n'asendawo abantu first of all tulina okunoonyeza tulaga ali mubutuufu naye tene bwabeera mubutuufu gavumenti erina okuprotectinga abantu baayo teyakantu tegenda kujjawo ngambe nti omunange omugagga yagula wano waliwo families 3 naye wano mu Lusanja omugagga aveeyo no gavumenti erina okwenyigiramu bwe tuba tulina omusasula netumusasula netufaanana bwe bityo eyo ensonga ya ttaka okugendako nkyaginyonyola tukyayinenakyagazafeere ensonga eyo nga kyagiriko ebyobugagga ebyomuttaka ensonga ebyobugagga ebyomuttaka binakubeera lya ggwanga wano mu Uganda tuli namba 3 ku batunda oyo ali crude obadde okimanyi mukiraga ku TV yamu no temukiraga kubanga gavumenti eno teyagala mukirage babubbi mafuta gaffe balinga omuyayo omubbi wa necklace nga necklace ya mitwalo 5 naye nagikusikako nagenda nagitunda 13,000 gavumenti yaffe bwetyo in fact nali eyo Bufalansa omu ku mikwano gyaffe nagamba kati ebyokugagga ebyomuttaka golodi wagwanga muganda wange ze nkugamba nti bwe mba nnimba bantwale mu kooti banvunaani naye bwe mba kuba bamanyi sirimba era batya kitegeera golodi omanyi bamusimeltingirawo kyuma kiri ntego biyitiŋŋana ne bannamawulire babifulumya si bawano tinyonyi zireeta kago wano zizaayo golodi alina kubeera waggwanga golodi ava e Mulende golodi ava e Bugiri golodi ava e Busia alina kuyamba abantu abo n'ekisembayo ku nsonga eyo tulina okuzaawo zi cooperative tulina okuzaawo okuddamu okuyimusa ebyobulimi okubipromotinga kubanga agriculture is our backbone kuva nedda ffe tusinga ettaka eggimu kakati ettaka eryo lirina okuyamba abantu nga tuyamba abalimi banima bikajjo banima kiwa kuba onsazeeko ensonga eyokutaano bagiyita national unity and reconciliation tuli mu ggwanga erimenyesemenyese eryayawuddwamu mu mawanga mu madiini mu kiraasi bano bagagga bano baavu tulina okugatta eggwanga lyaffe njagala nga bwe tubeera mu cabinet njagala nga batunulira obukulembeze obufuga eggwanga nga balaba Uganda so si kitundu kimu naye kakati kutunula president prime minister akulira poliisi owaddala so nochola naye owaddala akulira poliisi akulira amagye akulira zi prison ogenda mu revenue genda wa tulina munange okufuna national character
ate ekyo kijja nga buli kitundu kiwadde ekitiibwa abeekotido ne bawulira nti naffe tuli bukulembeze abawa ne Buganda ab'Embali ab'Ekasese ab'Ekanungu ab'Ekabale n'abalala bwe bati so zezo ensonga etaano mu Buganda. December opening for because we are very brief honorable olina enteekateeka etandika ekibiina ky'ebyobufuzi in the names of people power given the fact that oliraika okuleeta abantu bano bonna mu parliament naye tukimanyi kino kikolebwa eggwanga kubanga tolina kibiina nga kya byabufuzi atosobola kukulembera nga accountability committees mu parliament. So do you have hopes of starting a political party soon? For starters, I want you to know the mbadde ntunuulira political landscape mu Uganda. Siri expert at law, naye at least ndi student w'amateeka. Manyi era ndaba era ndi alert to everything. So n'olw'ensonga eyo nja kugamba bikwase Kyagulanyi. You don't rule it out. You certainly can't rule it out. You can't rule out that. You can't rule out that Honorable Kyagulanyi may transform the People Power Pressure Group into a political party. Bikwase Kyagulanyi. Top TV, nze Adam Kongo, webale nnyo okubeera nga okyatugoberera byonna by'osinziira. Baka w'abantu benjagala okubanga mpitamu very briefly, mbere nga bakumpe obaka ajja kuddamu by'anaabasobodde tuve kumpe. Of course muli bangi nnyo, but I'm going to be sampling some of those messages ze mutadde ku Facebook n'abakozeseza WhatsApp wamu ne SMS. Ono agambye nti Eva Babazi Banangi, I was on my way, but I'm enjoying President to be Honorable Kyagulanyi. Okay, Ragambi, officially in London, children have begun their holidays, so I don't mind. Okay, if you host Honorable Kyagulanyi Sentamu the whole day, he has a lot to tell us. Oh, okay, Eva Babazi Bwache Wagambi. Arthur Kabugo, to all People Power supporters, start to talk to people in your villages to vote Kyagulanyi Sentamu. Start with your family, relatives, friends, and village mates. Thank you. A voice of Gomba Gambia, we love you, Honorable Kyagulanyi Sentamu, the next and the 10th president of Uganda. Judith Wandeka, after 85 years of age, every human being must be aware that death is coming at any time. So, I made that everyone to say, Judith. Habib Baha, Agambia police is the one causing chaos by tear gassing people who come to wave Bobby Wine. Yet, Dr. Judith Achek interacted with the village people. I think if you have, okay, you can also see that Sentamu, Agambia, Honorable Kyagulanyi Webale was Top TV. On Agambia Buyondo, Agambia Top TV, it's good to honor His Excellency Kyagulanyi. Okay, by hosting him, Jambo. Precious Trisha, congratulations Top TV for hosting the next president of Uganda, Honorable Robert Kyagulanyi. But Makolo Kavuma, agambye nti, okay, agambye nti nsaba muna struggle munange Robert Kyagulanyi Sentamu takutuka omutima olwaba MP nga Tinka Simire and the likes. Uganda is ready for change now. N'abalala muli bangi nnyo sobola kubeera nga mmalayo baka bwammwe ninga mwebale nnyo. Njagala tubeere nga tumaliriza. Kadde kale katuweddeko summarizinga abantu abakoleza obubaka n'ebigambo okusembayo tudde ku mpewo. Neyaza bwe tuba tuva ku mpewo omuyimbiremu oluyimba lwa freedom. Freedom ati munange enyizo gaana z'okuyimba ke kamere kange. Njagala banaffe bonna abatulaba bamanye kino gavumenti yo ya double standards. Akakiiko ak'ebyokulonda bambuuza nnyo batukalinamu obwesige neŋŋamba nedda. For example, olunaku lwajjo omwogezi w'akakiiko k'ebyokulonda Talemwa yabadde ku TV n'agamba bonna abagenda okwesimbawo kuba pulezidenti basuubirwa okupresentinga 2 endorsement oba signatures okuva mu districts zonna eza Uganda. Kakati ono musajja muswavu be bamu baatulemesa okugenda okukola consultations. Nfuna bulungi akakiiko k'ebyokulonda nga kali wamu ne poliisi ne beebuzaabuza ne bagana okwasatinga okutisa ebigere byabwe wansi. Kyokka kakati agamba no bw'oba tugenze
It's a contradiction. It's a contradiction. Mwami talimwa munange muswala bana Uganda babalaba tosobola kugamba nti ate mwina consultinga temwina kutuuka mu bana Uganda naye ate twagala mulete signature zaabwe kati bagambye tulina okuleta 2/3 of the districts signatures About 90 districts. okitegeera naye ate nga mutugambye batuukako anyway nze njagala okugamba bana Uganda nti tujja okubatuukako era mutulinde era mubeererede tujja bajjako signature zaabwe kyekiri kyembadde kugamba nti tujja kugoberera amateeka so si bino bye boogera kalimu ayogera kirala Kabaka ayogera kirala minisita ayogera kirala ne pulezidenti ayogera kirala ekirala ekisembayo muganda wange njagala omanyi njagala bana Uganda bamanye nti bano ba double standard saawa zino ze twogererako ebweru wa Top TV poliisi ejjuddewo yetegese kuba tiagasi yetegese kuba abantu yetegese kola kitegana tukawe bagamba twagala scientific simanyi so era olaba double standards naye njagala okuwa bana Uganda bonna amaanyi baganda baffe bwe tukulembera ffena mu abakulembeze bonna abayayina enkyukakyuka oba oli waggwanga ki oba oli mu kibiina ki tukolagane tukwatagane tutwalirize bano abasajja eyo yengeri yokka gye tugenda okuweebwa ekitiibwa yengeri yokka amateeka gye gagenda okuweebwa ekitiibwa yengeri yokka gye mugenda okwenyumiriza mu ggwanga lyaffe mwebale nnyo freedom twakola ebinyigiriza obulamu okubiramu twakola ebinyigiriza obulamu bwaffe mazima mutumalako eddembe lyaffe Uganda yetambula edda mabiga batuse n'okutwetamya eggwanga lyaffe mutunyiga nnyonyo nammwe kale tetuganye mwana mu nsiko naye omwana gwe wasanga nga tanazaalibwa kati naye yazaala nadda mukiŋambire muze yabamutukako Adam Kungu Gegangi. It was a very wonderful show and honorable. We are very much honored to Thank you very much. Talk TV. Mwebale nnyo kunchaza njagala okumaliza natumira wana abakiriza mu Katonda. Musabe nnyo Katonda bannange kuno okuzegezesebwa kwe tulimu temubitundu byanga bya bufuzi eyo yensi munnange ensi bwe bekulemberwa bubi mbajja nabalemesa okusinza ono omukulembeze atufuga linga ne Bukatuneza okyegeera abakulembeze benzikiriza mutye Katonda okusinga bwe mutya Museveni. Okay, nze Adam Kungu sobola kusukana kadde kampendeko tuddemu enkya yambo. Inda. Abagala okubisa ebifaananyi wabweru please Thank you.